okumanya nti ebyokya tuba tubireese byonna ebyabaddewo ku wiikendi, amawulire gakwata ku baserebubo n'ensonga endala zonna zonna zonna, tuba twabikuŋŋaanyiza ne tugamba nti aa jangu ati tuveeko bye twogera tukkaatirize ensonga eyabadde bize nga tebasobodde kubitegeera, tuba tukomawo tongere okukkaatiriza buli kimu okitegeere bulungi nnyo muganda wange. Omulwadde tukubuuzaako era tukusaasira yonna mu malwaliro gy'oli. Katonda ow'ekisa agenda kukussuusa oddemu okakalabye emirimu gyo nga we wagikolanga. Yafunye ebirungi, tetujja kukoowa kugamba nti akalungi ako wafunyeeko munnaffe gabirako n'omuntu atalina. Nyinza okuba nti oli neighbor, neighbor wo like nga oli opangisa nga walidde n'emmere ekyali mu masepiki naye ngaate neighbor wo talina kyakulya munnange. Muyite mugabe munnange, maama Naka, maama Naki, maama Steven, maama Joseph, jangu ofuneko okulya, jangu ofune akadda wansi w'ennyindo ate munnange embeera ejja kuba etambula ddala kubanga emmeme egabagaba eyeeweza mangu. Kale geza sula flexible flex media official kwoli nine muganda wange ow'e Nakaseke bamuyita Big Bro Jamal ow'e Nakaseke kakweyanjulire tusimbule. Okay. Ah. Mbaniriza mwebale nnyo mwebale ddala naddala abatugoberera nawe atatugoberera tukwegayirira oyongere otugoberera. Tubeerawo okuyita mu bintu oba okwanalyzing ensonga nga bwezze zitambula okuzibamanyisa abatazimanyi kati oba oli awo obeera ku simu awo nga bitono ebitambula gy'oli naye ne tujja ne tukutegeeza nze Big Bro Jamal aka Kalyesuubula oliteekako abantu bange ab'e Nakaseke balimanyi eri basinga okwagala ennyo so tuzze subscribing Big Brother Uganda side ya Sula Flexi bo oba Flex Media official bobo oli eyo subscribing akeno kwaliwo oluusi we tutakola fenna n'abeera nga ayina gy'agize eno nange nga ndi eno nga okitegeera kati oba oli awo subscribing ku Big Brother Uganda nawe wa Big Brother Uganda agenda subscribing ku Flex Media official bijja kutambula nkwaniriza webali nnyo webalire ddala tugenda kusambasambamu amawulire mangi naye nga wonna nga tetunaba kugenda wala bwemula tuli balya Naka tuli bebulemezi nzewaffe bulemezi eyo oyita mu kikyusa n'okkirira wansi bayitayo bbumbu butiikwa gye banzaala taata wange gy'ali butiikwa butiikwa nnyo akati gwe ndi we Nakaseke wakati era tutwalayo era abakulembeze osi ala ni mayanja owange ruta maguzi o semakula kati eyo ala ni mayanja wekiri ayo Sekabira walo Sekabira mubaka kyali awo Sekabira yatikamu south nid anyway sina nja kumanya omutufu kwa tunayo blender na blender nabo Kenya wa district hiyo na oyo mwaka mchara kati tunayo tunayo alani walo alani wanakaseke Sekabira Sekabira katika mlalao ruta maguzi waliwo nyongole waloge baita nyongole weli wansi mu north nyongole siwe na gundi siwe siwe na kasongola Nakaseke north mubaka ya chikiria bene ni wanse ngoma wao kazi tuina Nakaseke central that is Alani then tubera ne south tegera na uli dembu tugenda kufuna ne municipality ate ndi kyona kyona kyekiri naye leka abantu bawe kubanga weekend binji nye bibaddewo omugagga go bayita Emmanuel Lwasa Emma nanyini sente wa atachaina munako muzibu bamutute mukomera nga sente amubanga kumi na munana yagenze kumaliza nga atunze simidi yagula milioni 5 n'ekitundu eya iPhone 15 iPhone 14 n'agiwayo ku 1.5 bamute kambuze okumweyimirira ne banaffe abagagga batambulatambula eyo kikyoyita abagagga okay, sijja kigamba abagagga abantu obulamu nga bwasukuluma ku bannaabwe ng'obwani abantu abo nyinza obutageza obutagezesa muntu abantu abo temubeera na mikwano lwaki abantu bano nga kangeze nga bato yinaamu ku sente ate munayobeera n'emikwano nti olukukwata bw'oti waliwo abadduka ne bajja ne bayana ne bagamba Jamal waffe temukola ki temumukwata weetuli tuzze ani kati ekizibu ekibeerawo nti abasajja bwetulaba nti bakyakala nnyo oba bwetulooza nti bebalina sente emikwano gyabwe gibeera gya bbiya era tegisukka bbaala kyobola ye bamusiba abatalina gwagerako bira sente wajjanga onunule nikati bano abantu babeera abantu ba wansi bamufuna mpola baba n'emikwano egiri organic ekitegeera Lwasa notunuli engeri gyeyatugendamu newabulawo omuntu ajja there and then omuntu eyali akozeko byakoze obanga engeri gye yajogamu Kampala ono omanyibwa omujoga waliwo omufukamiza Lwasa yajoga tukkiriza tugaane
Na ye? Ni lwa salima banja, ebala ibaji tuwala. Baita yu batie masaka. Oita masaka. Chijia buwemi. Chijia ita tavani kick. Tavani kick. Baji tuwala. Eta ina sent. Banka. Waluwa ba mwola. Mitu ya vila mwe vya gorodi. Baji tuwala, imutika bazi tuwala. Isimu diya badai naona hiyo ya jisinzewe baji tute. Ingato bazi tuwala. Sura. Nde mkubuli. Luwasa tacha ina wadechikumi. Luwasa ingata maji kualanga wabala jinga. Luwasa inange ingato zizi kapo ni madale zida. Nga zikule yo Kongo. Nga wizo kuziza msede zano. Nga zilinga nuza milioni nga sati. Kalezo zona. Hivi mgundi ya viku kumba. Yomwalo ya waso omchalo mnyo lwando yu mwitani. Mwitani omchalo yu. Mwoge dena konga tutandika. Mkazi wa Alwasa. Oshitegira. Omchalo yu. Sika mwono woku TV. Si wa TV. Waluo enjo. Eh, enjo ya mtu wala kevi ntube na enjo ya limukwano kwa jesita burundi jesita chi jesita ni nkula na yeye karareyo enjo no yalimu enjo na yatambuza wana yevi gambo muna nge ngalwasa wa mkwata mkomera lwasa watu kukumwe imira lwasa jina kwa kambuze lwasa chie cha mkwasiza cha mkwasa choka amba milo zikuna mnanazi za mkwasiza zoka walone bintuwela binjo manye wakwata ojukira ngeba kwa tabawa station ngabye sende ku mobile money waita Hassan mobile bali waita Hassan mobile mobile nzi kake dinya ya mbiru wamkwata ngabye sende ku simu manya abantu abavai bali nga munana nange yanziba nange yamfera nange yamfera ostegira ojukira ku kwa tabrani white mu mtwali uzani wa msanti ya somu mtu wa ene munyo nyene banja bavai nange yansamba nange yankuba nange yankola chi wo chitegira ojukira ba kwa ta bantu banje bazenga bakwata nejuke bakwata ebeni abalabo na nibayiko jube bakwata sipa in fact sipa kati ya China mukomera bamukwata bantu banje bavayo sipa nange yanfera sipa yanfera oluvuto sipa yanfera obuyambi yanfera motoka yanfera ttaka yanfera bichi so we bakwata mu dilo yo bufire bantu banje bona bakosa advantage yeyo okuvayo nibaje ni bagamba wabafira ate tosobola kwegana wakati ya obera victim tosobola kwegana naye tusabaka ne chamkisa mulonyi ti uri tukide unako lwalero yabayo alibweru aliabutalo manyo mukwagalizeko mukwagalize komera emu kusonge ya musibia mbu yakola contract ni TVM TVM yombo yali akwana ko mchala eranga nga bakoze contract tinja agenda kulangira mu show ye ebalaye ye masake ye kagera jirangira mu show kati obecha wano muwala mbu obecha wano muwala juka ye contract esigale bani akwanga baya jikola na chi na TV watu wajikola na muwala bo basigala kubobulango mwaka ku mwaka batu soku bala bala mdo zangaziri na mili wa mwezi niko basu wa chito sasuna tingani hawa sasuna ngana umu kazi wange kacha anja gala chakizabu yalea kula contract because of that girl hey mna inga umanyo mtu wabira mula hafo mtu mingi nye vitu kawo wabu chitegira kati mumbere yo baada ba ino kumuku wata agali huwa agategi agali nzo kogeruwa konti ye muku nsonga wachi ba mkute kumanga lwasa alimubi nitu mingi lwasa alimubiza golo diezo juke baliba munonya ya golodi. Jiko mchalo no mtanzania ya mufayo na mufunaga. Waza na nimba. Uyo na hira biyali biya diru. Nibaso waga. Nyecho na huli antibamba just bate kwa kutesi filmu. Yali filmu ya wangabaina jibaza nye. Bana biyali zinji. So luwasa kati ya tuke chise. Ya badi ya tuse ngali. Awede mwensa. Juka badi tacha ina mukazi. Uwada lagu tumanyo wengala kazi ya enjo. Ya mchawa. Nunda yasemba kubana enje yasemba kuwa nono mukazi ziza bafana byazala mu mwana. Lwa itaba teche chwala cha bayimbi, chwala cha chikazi cha bayimbi echo. Ziza bafana chimba ko. Ne Johnny Black na acha galako. Bachiitani Vanessa. Yuka no inkolo ya Vanessa tejaba o. Ejo kuchalo jiju kula bunyu nti za jali sabota. Anti singa yabiri nyamu. Mulamu wa Vanessa yabiri nyamu ati byali bya chifere. Yabiri nyamu na jana. Vanessa raga abatogenda. Vanessa itaina wa Vanessa ali mu guni muwala wa mubala ngataina wawe. Ushenga tayina jagina tuwa la musajja. Obo chitegiri. Tayina jagina tuwa la musajja. Katila niluwasa na ye njini ngebi nitu javi guzevi ya banja. Saku njimi zako sitole. Luwasa uyatike. Luwasa omwala ukutivu yaba wasa emotu kaya yebi nitu namba. Nga mwini mta mtuwa la muanjula. Baya ukanida ukabusu wawo. Ebi nitu nebi kuata. Walala. Ni umwala na kuata walo kakani umwala akoze chiduka wano na tete. Biali binji. Biali binji mwuruka namba fuso. Eyo kwa anju. Sukari usawo. Sukari usawo kumi, abiri, sabuni usawo. Omunyo, sabuni. Yawala no yu.
Aya wakazi be abawala be Kampala mufaji. Wakati oyo mukazi uliriza. Aya Kampala mufaji. Akati Lwasa. Kati kisinzira sente wezi watewali. Utegedde. Kwanga Lwasa okukwata obukwasi walogo gobiranga doze sente nga nyingi. Ngo kwata obukwasi milioni za 5 bachi 10. Noziteka mu mukazi. Kwanga nyagwe na uya kuyakola ya boutique. Na amuguli ya moroka. Kwenye chai kubia botiki. Enji ya muwa moroka ali ya kaundu. Mekati kubine biyatu. Kubanga chema ite. Bana bajima layo. Ila enji weteweji bala nye moroka bayi nzo jisika sawa. Sawa na bajishima. Bajisika. Na ya nzo basi musiba. So kubanga enji ya jima layo na jiteka mara. Bali bajima njako milioni ya vili. Enji ungazija mkazi watu muna kunganze. Kahina senti. Ila yibana ajisika tewe uunya. Kwanga basi yali amupika mu sente yasa na ikati yafusenga mese ya mu charge. Okay, rwasa tukwagaliza. Si papa tumusabile na yave mu Komera ne bya papa bichali biwambo. Si papa ngarude yo nyo. Bana si papa mu mute. Ba mute? Eh, si papa mu mute. Mwanyi bidi sereze yakuba. Ate ya za sose okuba. Oshegereze zo za sose okuba. Yes papa. Bana. Yes, omanyi waluwa kola. Zengene nyera bamwe bintu bya si papa. Waluwa abantu nga musobola kola deal nabo. Niba kwefulira kuba engaba nange solo okuchuuka ebichuuka account nakusa wanoko red deal wet nebwe et nevigana kati gojangu atenga bokoze nabo deal ngaba nene munnange omwana nga agira mayembe baby deo lama naye lama wesi gachi amanyi baby deo yava mbiyo kuna che nalabye mulama lama manyi kurwani lama manyi dini lama manya kwanta chitegeza manyi dini uliriza lama mukusoka wewe tewaye chegeleza bulungi lama mukusoka bo yabadde ayogera yasose na ayogera ngala yama njalumba nga kulembeza munga kulembeza katonda we nagamba uwa nange alla jakunku lama mutitize nalabi yatide omanyo lawo vayo no gamanti aga mayembe ga kifaka nyo nzenjaga fuka mu kati yabadde nyo kulemera kwe che kigambo che nyinyi nti yamedi che yalemede ko omanyo chopa mamu bacho fuka mu mayembe gakola gatya soko mbuli mayi gwa bitegere nnyo muna yo mana TikTok oyiba mita rama abana hey. Manyi rama gaya ali ku TikTok you know bakola kamba bulile abatulaba walwe bintu ebimu byota ina kwemolerako nga mayembe uliriza omusajja oli yatuse na agamba baby deo bayo kutogera kutogera ku baby deo muyimbi acha ali muyimbi wakati akola muyimbi tasobola muyimbi sitatafa acha ali muyimbi kati yadda mukusaula kati musauzi musau muganda baby deo gwe tuogerako baby deo yagambe rama va mu bintu byokusaga uliza ayo yamugambe va mu bintu byokusaga sisaga nela kusindikira jembe olina amugamba linsindikire insindikire njadi pa mamu ebigambo byachuse mbozi we yagweredde ngagenda ati yagenze na ati yatusa sana gamba hani omusajja wansindikire jembe nje nalabye tosoba sindika jembe ngoli muzigo baby deo yana byakola ali mukanga tisa amayembe tebaga tereka mizigo tebakulimba eze nsasi yazigula wano kibuye mukatali nesimbye nganda ejembe zewe nabade nti no, walwe nabade party je nabade ninze nti antwali wakumira ebyoto ndabewo obaka sisire wabichao nandi tegedde nti ali kuchi ali ku chi bajida batya ali ku mbuga party je nabade nzi je nabade ninze ali ku mbuga ne oli muzigo oti oyawula kate nyoti waliwa obubba bubiri lama wacho gaimu lama wacho gaimu lama yati yati day andi lama yasosina imira kuchigambo china agamba agata tunamukulize tusindi kama yembe kwa jeja mkasa nzinga bolu higa kweri ngamba katide pepe deo naga neka bata mwana uyo mgambe ze bintu yange bili siri yasi nage nukaba lama agenda ki apondo kampola naga manze bisindi ke bisindi ke nange njasoma kurani kasaya yoke decho ni manyanti yefu kide awoboti day era byagenze okumaliriza ate omuntu omaye gaje okurana era ekintu kiri kiri mwaka se kusoma dua abo botidde naye ngeri ya kusomye mu Qur'an bana babera bamanyi ne kati ayatidde yandiremede ku kigambo kye ekyo kufuka mayembe we ekyo gapa mamu ate ngata manje agenda fukamu nene wewe nabi abadde mu weekend ya ayo biri ku social media eyo je biri intalo ziri eyo munange bayo itaro fifi yakoze jitwazungire twabane fifi da queen fifi ya mbozi ya fifi bananzi yansoseze manya bana basinya fo bakandidates bali mukola bibuzo you know abazadde babwe baba wishing success abagulire bimuli and all that so over the weekend mugana fo yamita katamba Edwin wabanjiko manya MC Katsi aina ba walabe omkuba walabe yabadde agenda kutula bibuzo of course namukolya success card ngeri mu form of sente zino zibasimba webati abakola birthday so singa
na proposing watira nyo kubiraba nga nina mkwana kwa mita nusi events and gift hampers ya tiro kubikola kwa chitigira. So eventu webi tingo mwana mwade chilabo success card nenga o simbia mu center board obota dembo atano tano mtuwaru mtuwaru ebidi ebidi etani tano nukuda wakuli kakati ye katisi mwana ya odamu kule de gundi gundi yebi muri yeyo nga basi mbia mbwa mtuwaru mtuwaru haa Fifi na gambo nizo mwana mtuwaru kumuwa center board na ye oraba sura kusongeye mwurembe guono anese nze ndoza ni chunga chila vye mungeri ya Fifi ngeri ya chila vye wali ya bantu wakulide mu family family zetu wakulida mu oboli yao kizo bate tuwafuna mkiseju so oboli yao tetuwafuna mkisa na ye oruwa lero bubucha kumacha gwenote kawe yembeira yes kuwa kusanyu sa mwana na yu mwana ono alimu mwana angachaso masini ya 4 oba P7 oba sini ya 6 kale sini ya 6 haba kuzekuza na sini ya 4 P7 omwana yu kumuwa birthday card ya sente chichicho teka mbilo uzo vya abana basu manako abata sovola kuchiku banako anti uliriza omwana ono agenda kuvayu agende waka nga mkwano gwe bamulete degunde yu omuzadde oli omulala anonya sente ne fees bakyazibanga anonya sente kumala yo school fees ono muzadde alese success card ya sente ne sente zaleze zili wa 10,000 eri je babanja 10,000 nti batadde mu 10,000 5,000 nga zili wa 10,000 atenga zibabanjani oli omwana ono mu musiga muji kati nze nanzira kuteli ya bazadde ndi ekyo tunulize mu ngeri eyo buzadde nengeri yembera za fe bana Uganda jitulimu nti esente mweje muko mukubanga muwa abana ebirabo bya sente enkalu mukoze zi success card omwana mu kifo kyo mukolire eki ekintu omwana mukyalire mukumukyalira dui batwetiranga mmere batwetira ebipapula ato beko n'ebigambo byoyogera nabyo nga bizimba oba si kye sente ezo twala wakiri gule ebintu ogabire waluwa batakyalidde mwana gwe mu kifo kyo gule ekyo ekyo emusikati ebyo bye mwakoze byakisiru ebyo byakisiru sura sokoleke sura ogenda kukwata sente emitwalo nga ziri wa 20,000 obumenyemenyemu 15,000 mubutadde mu bimuli sirwa kuba nti no omuntu abatayina mubaye abaliyo nga bayina na ye mufune muko ku mutima guli ogwa ogwa seruganda ndi kakati seruganda walome mugera kutwa abana bana ndi kakati ndi kakubulire walome mugera kutwa ile muri na bayi banaku babere abana ku magende basomere mu masomero amala na kuno mukisane ndwala yo mwana musomere elyo kitegeze wesobola asiko so asomera kutwala ku kimwe cha success kakati ndi kakubulire omuzadde wadasola kulabira mwana wo wadasola kumuteka mu life eri standard etambula nebintu bino bileke biite ko buyisi ne video tojiraba katsaina esoka katsi mumbera jali mu katsali frustrated already atia ingiri jai no kumubuli omay katsi kati enge java ina langi yatina ina kauka kalita mukenenya ba mubuli nga yavayo nga ye nyine na langi la yes ati acha na simani buli mu tamu vuma buli mutamu vuma aimira kwecho ati che ina vuma kati banja ba ina silima banja ba ina bulwaddo nga tebogeranga nga bali vingo obulamu obulungi still ate waliwo abogedde kati kankujukize kesi omulaba ayo yayogera nero bulamu buchi oyakola utalo kwa alien skin abantu bonabona abana abawagira alien skin bonabona bali nga bavuma kati sinkalabe kagenda kutondoka kagwe kalabe kagenda kufa mwawa bavuma mbere yo mwawa bavuma mbere nga baba rwadde kati satu kesi na kana ikati kati nyunzu yo nalangirira nino nina kauka kalita mukenenya kati abana bangwa kisiba sanyusanga nchali bulamu obo kitegera kanala mbona ngi waluwengere nyinji zoro kusanyusa mu abana nga si yasi yegi yasobode omuntu atasobola atayina bubanya atasobola bikolera mwana wo togama nti oba yakoze bubi obusobozi obato obuyina kali kati siya ino obusobozi omwana yamuwadde success card omwana yamuwadde ebimuli wono nabatimbe zi billboard nga bawishingira abana babwe ku round about zenjawulo wono baba wadde amasimu wono baba we motoka sikigana kirungi osobola okutona ebirabo but not at school ati kati ebirabo nobitonera wa twala yo success card eno maife twasomanga ku masomero genda uliriza genda kule ebirabo byotwala guli abana emmere guli abana ebitabo guli abana ebintu ebyenjawulo so se kutwala success card mu sente bana tegera batali tatawo
Oluwamani, Allah wanampa senti nampo busobozi bulungi nja mukolera byonna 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 ebirungi siganye niwe naba motoka nja jimugulira niwe naba simu nja jimugulira atira ku vidi nange nja mutimbira bimuli mutwalire kubanga busobozi nja kubambo ina nza sekena kutunulira kubanga oli alide mukeni nze nemo kulye nyama ngo busobozi webuli nti oli ajja ku byonna bisoboka byonna bisoboka na ye soko considering ekifo kyo bikoledde mu Eriyo somero ono nabana bafii ono nabana bana bagala bafabali ono nabatia ono nabatia abata basobola batia abata sobola bakole bisoboka abata sobola sobola funa za fees anti abereyo tetumuganye bino sali nga psychologically kutaye na taliko kulumba omuzadde we oyo mwana baba bayina bebata chalinga na baba tunya psychologically nga baba tunya ochegera okutwa lesson nozi kwate za success otimbe timbe bimuli bya sente wali watali nanga anonya na kya kulio rusi nga nachi bane wobato yina nenga wali musomero wali kati uliza nga musomero wali eh kati ndeso mwana wangi Allah nsa accident obusobozi mbo yina mbofunye mutude musomero eliye bay ku birthday like oba birthday oba zino visitation day muguli day bond boketi ye bimuli njimuletedde mbolo kubanga nako mu mwana wange bimuli okubanga waliyo wa mukasa ali mu mbere mbigo bacha banja ne fees nze ntambulie ku budget yoli balenze ni no busobozi ene sinto no nyonyonyo okusanyusa abana bafe omwana choyina mu wo musanyuse ngochali kunsi kogeza no fateri agenda kulabira mwana oteri agenda kusanyusa mwana omwana musanyuse ngo eh andi ndi gamba ne yaronze ekifo ya chikolede so why not chikolede alika jaina chikolede wa ina kutwala mwana ina kutwala walala abaya mulinde abaya mulinde ebitabo abina fizi yazimalayo eba mubanja kusomero okitegera kati wacha batamusanja omayifu mu Uganda betuina ebisanyukirwa mu abana abana ibasanyukira ze ziri wanda wa udijeri ene gundi before binji ezo sendi wacho twala kusomero ate wachi eh bino bilabo kulire bidale bya kulijo kulwa bilabe bidala sanyuza mwana we sende chikembo kwa no mwana omulala azilaba no mwana omulala azilaba eri eh nasoka ate kugamba omwana olinacho omuteeka mu mubwongo ongazze mu bazadde bo omulala ewe twasomanga ewe twasomanga nga abazadde baleta byapeta fenga tetubimanyi baleta zigunja bebi muli muli zikwencha zi super deep zibichibichi omwana wamwetera zi sunset bamcha sunset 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 yoyo gubanyo naye baleta obudomola mukaga ne baleta zino zine sawe nene ngoto ina na case ne baleta ebitabo bino bi black book gwe kitabo musala mu kisale ne twafa oyina guma na ambera no manya ti mukama katonda ti yangerera Obo chitika tiyangerera. So, kati chia koze. Esokera dala mpagira kati chia koze. Okusanyisa omwana wangu chali kunsi. Omuwagidde mu kirimbulu akuba. Anti icho byona bina tulina okubitunuulira. Esoka kati manyirwa ekyo. Kati si ababana bona baina. I stand to be collected. We mancho gede mu bucyamu. Yabazala mu bamama banja wulo. Obo chitegera. Kati abana obakuzenga nabo balabanga kati si tata yabayirawo mubiri. Yaba obo chitege yabalabirira yabawe mumbera yonna katika si wakole kintu bwe kusanyusa abaana be abaziza musangoji Fifi nawe sanyusa ababo obo chitegera nawe gende omwana wa Fifi jasomera utwali ya bilabo obo yagala Fifi yabada yogera ko yabada yogera ngali kusaidi yaba ya ekinyonyi kino ejo mikisa Chile kabibi dewa sindi semanta. Kali, tuwa yongere yo. Echinyonyi chwe, uliriza. Fifi, yabada yongera kusaidi ya wazadi. Ntake deburu unji. Era Fifi, yabade. Ngatamu nyakati. Yabada ninyani. Mustatement ye. Bambi ngalumiridwa bana abantu ngera bwugambi abantu bana abalala abanaku abali musomereryo abana mikwano jono gwe batone decente luli byali bilala kacho lwa lero mba mutandiso kola bwe mutyo ensegenze chuka ensegenze chuka obanga petwa kula ero jja kula omanye omwana ayino kula nategeya namanya ti tetuli kuleve mu kubona fetwa nga we kugambye petwa soma kusomero nga video yetu uka nengo nomu zade kama ina jeo somera upo chitegera nengo kulide mikono jamulala bantu wewe watu baku yambe anga mulekwa no manya no gambo why nze tata mangete elanga video chima tata mangetajia kuncha alida kumanga taina sende msajia munako yete melamanda luwero tajia kuncha alida nengo uvori ya uliwa bazze kusomero kuvidi nga bazze bavuga emuelo
bazi bavuga zi Benz, bazi bavuga zi BMW, gwo wajira kagali wako boda, tuwafa, tetuwafa. So, oino kumanye mbeda, nomanya, omwana gwasa, oino kumanye mbeda, nomanya mne, mama wange, mzadi wange, munaku, tata wange, munaku, taina sende, zigena kunguli yabyo, bimuli bya wagaga, kansome. Chogamba, inache wayogede, chogamba, weyandi guzemu, ebintu nga bigabanya abaana nga 20 n'abakunganya tebandetegedde ni bwamaanyi bandetegedde ti amaanyi ne kati kino kiri bondi ya eri wakati wa mwana ne taata yitagala kumanya toba kusomera wali abatalina mwasirizi tagala kumanya wali abatalina sukari ye ayagala kumanya nti muwalawe musanyufu nze ne wemba nze nkikola nze nga wekugamidde ffe twakulya mu mbeera mbi ng'ojja abaana ne babakyalira neggwe olunaku n'olulaba ng'olwa bulijjo ne bagenda wali ne batula ku tebo muzadde atudde n'abaana be basatu babaletedde ebintu biyitirivu naye nga ggwe weesibidde mu ddoomu webisse webase n'okwebaka kubanga omanyite erisuubi teri agenda kukyala oma Fifi webale kwogerako onamu abalala bali eyo mbanga mulina bye mulabye ebintu ng'ebyo biba nga birina ngeri gye bitudrivinga mubigende ewalala muveeyo mubyogereko waliwo abantu abamu nga twonoona bwonoonyi baana mu kifo ky'okubeera nga tutereeza eggwanga abo abaana be benkya be bakulembeza abenkya abo abaana nabo bajja kukera ku makyati nabo nga bali mu kamera nga ffe mutulaba nga boogera eri ggwanga nga balayiki nga bali mu kwogera ku nsonga ezi trending bwe zitambula mu ggwanga tegete